ETV Uganda World XP latest updates. Tata wa Fresh Kid, Fresh Daddy, Paulo Mutabazi. Tata wa Serebomu wane Uganda. Fresh Daddy, Fresh Kid. Paulo Mutabazi, nga manya gekati ye Fresh Daddy Mazike, oluvanyuma olw'okufulumya oluyimba olukutte bana Kampala ne bana Uganda omubabi olwe bayita Mazike. Avuddeyo na postinga ku Facebook page ye gye bayita Fresh Daddy. N'agamba bana Uganda nti bambi musonyiwe MC Cuts. Mwana muto mumusonyiwe. Mumusonyiwe tayina kyamanyi, tayina kyategeera ku byakola. Fresh Daddy obaka bwatadde ku Facebook ye agambye nti bambi forgive him, mwana muto MC Cuts yugi. NBS after 5 Mazike video loading. China jukirwa anti MC Cuts. MC Cuts alina night jakola ku Wave Lounge. Eranga night yeno ebeerawo buli lwakuna. Alina night ya ku Wave Lounge ekololo. So Fresh Daddy yali agenze ne promoter we era manager we omuyimbi Khalifa Aganaga nga baagala bakangemu abantu bawulirize ku Mazike. MC Cuts management ya Fresh Daddy bajayo Fresh bajiwa DJ Mase akangemu abantu bategere Fresh Daddy yani abakubemu awo muziki. MC Cuts nava mu mbeera n'agamba no tetujja kukiriza bantu kuwuliriza bintu bitanyuma, music atanyuma. Siinza kuwa platform muntu ayimba bintu bitanyuma. Kino chajja Khalifa Aganaga mu mbeera. Aba akyali awo MC Cuts najjamu Flash ya Fresh Daddy nateekamu ya DJ Roja, Spice Diana, music wa Spice Diana, ne Khalifa Aganaga nanyiga najjamu Flash ya Spice Diana nadduka nayo yoga paka kwa Amnesia. Olutalo lwali luwanvu. Manager Roja naleta abayaye ne bakube motoka ya Khalifa Aganaga ne baleta awo polisi kitegedde naye mbere oluvannyuma ne kakkana era nga kuulu olunaku MC Cuts ne manager ne Fresh Daddy basula mu bala ya Amnesia nga bati okubakwata. So tugenda kuba tukuwa updates anything ekiddako kyonna kyonna nengeyo yembeera eriwo. Fresh Daddy avuddeyo ng'omuzadde n'agamba no musonyi wa kasajja kano. Kasajja kano mukasonyiwe. Akasajja kano mukasonyiwe, mukasonyiwire ddala. Nkitegedde. ETV Uganda World XP latest updates. Mbagala nnyo Baganda bange. Omukama Katonda abakuume. And that is where we are. May God bless you guys. Bagala nnyo.